Abatuuze b'e Bushenyi baguddemu enkyukwe. Munnamawulire Lois Tihino Mwanjiro w'emyaka 22 bwakakanye ku muganzi we Alan Kamukama n'amutematema okutuusa lw'afiiriddewo. Ufo ni gambere guri. Mweta nti yuwe Lois ni uwe lumunda atie. Mkabuza nti mpereza Alan ingambe nao. At Alan tuwaruana takugamba taina mani. Kale, can you switch off the music? Ayanga, switch off the music. Atu waenda kutuwaru wiki, but polisi yape mazira kuipa unu kukwiza basanga, tuwasanga Alan vomisi. Ya izene chorombaga inumusio, ya mutema tema, ya mchumita, na nisho, mweno ya mchara kuchawa chintuchungu. Kandi ya inobu hama uka ya tira polisi, ya rakafunia Omugenzi kigambibwa nti abadde mukozi okuva ku Lady Emu e Bushenyi. Kigambibwa nti Lois Tihino Mwanjiro yannyuse nga bulijjo. Bw'atyo n'abiteekamu engatto n'ayolekera ekibuga lw'entuha. Ekisangibwa mu Igala East munne gy'asula. Era yatuukidde mu nnyumba muganzi we gy'abadde asula. N'omuntu nawe abeena amuleeta amusirikire. Baitu tukimanya ngu abeera atuire nawo. Omugenzi b'abadde akola nabo. Bagamba bawulidde endulu naye tebakifuddeko kiri awo. Omukazi aizira aitegekere abeera amaliriro okumwita ala nabatakwasa kukukira kugira nkuku yabamusazire mwaleba nkuku ya musara maraka gona yagamarrao kyo abamu ku balabye ebyabaddewo bategeezezza nga bubaludde nga bawulira Lois nga yewera okuttaka Mukama singa teyeekomako ku nsonga z'abakyala. Omwogezi wa polisi mu bendo lye Bushenyi Marshal Tsimi alabudde abatuuze okwewala obusungu obungi kuba obuzibu kwe bwavudde. Farish Magembe, Shila Nakabuye, NBS, Amasengeje.